Oluguudo luno nga lwawemmenta obuwumbi bw'ensimbi za Uganda busukka mu 14, lwatongozebwa omukulembeze w'eggwanga mu kiseera ng'ebyobufuzi mu ggwanga byakanayo kyani nga 1 December 2022, nga ssente z'okulukola zeewolebwa okuva mu African Development Bank. Nga gikunukiriza okuwera emyaka 2 gyokka, oluguudo luno kati luzzeemu ebinnya ekitandise okweraliikiriza abalukozesa. Kino era kireeseewo ebibuuzo bingi eri kampuni yaweebwa oluguudo luno eya China State Construction Corporation oba nga teyakola mulimu gwa kibogwe. Oluguudo luno luva e Mbale okutuuka ku nsalo ya Uganda ne Kenya e Lwakhakha. Mu bitundu ebimu eby'oluguudo luno oyinza okulowooza nti waliwo akeera okulusimamu ebinnya. Mu bitundu ebirala, enguudo endala ezeeyungira ku luguudo luno nawo watandise okw'onooneka. Abatuuze balumiriza nti olw'ebinnya bino oluguudo lutandise okuvaako obubenje obutandise okutwala obulamu bw'abantu. Busumbu magodesi, ebinnya ebyo kuva kutiiru paka wano waggulu e Lwakhakha, ebinnya ebyo bingi nnyo. Luguudo lubi, luno si luguudo. Bakola oba mix yakyo oba kiki. Luguudo myezi mukaaga musanvu ubeereko ebinnya. Gavumenti eddemu nate etandika okulongoosa n'oluguudo bupya. Oluguudo luyitako dwera abantu be bayitangamu ziba accident. Potholes ndowooza kati zigenda kufuga ebidiba by'amazzi. Ebidiba by'amazzi tuteekemu ndowooza n'ebyennyanja ate kiki ekisigadde. Lwakubanga tufiiriddwa n'abantu. Omubaka wa Bubulo East mu disitulikiti na Misindwa John Musira, obuzibu abutadde ku kitongole kya UNRA obutalondola mirimu ng'oluguudo lukolebwa. Kunze egyo emirimu gyaffe ejja UNRA bali kukola bubi. Oluguudo singa lumazeeko wadde emyaka 3 gyokka. Wabula abakulu okuva mu kitongole ky'ebyenguudo kiyunura bagamba nti oluguudo luno ekisinza okuluta z'emmotoka ennyingi ezeetikka ebizito eziluyitako nga zirunafiiza nnyo naye nga tekivudde kukuba nti omulimu gwali gwa kibogwe. Tuyina traffic yali afuluma eggwanga naddala bino ebimotoka ebitwala ebyamaguzi ebizito ddala byafulumiranga boda ye Malaba. Ennaku zino ate byakyusizza ne bidivertinga okukozesa oluguudo luno. Era bw'ogenda ku luguudo ojja kulaba nti ebimotoka ebyo bisingako obungi. N'olwekyo obuzito buno buyitiridde ku luguudo luno era tugenze okulaba nga junctions ezimu zigenze zikola ki zoonooneka. Bano bagamba batandise enteekateeka z'okuluddaabiriza. Twafunye dda materials, twatandise omu ali mu laabu ntegeddeko nti bali mwekebejja n'okola test ez'enjawulo okulaba nga mu bwangu ddala tugenda okutandika omulimu ogw'okutereeza ebitundu ebyo ebyayonoonese ku luguudo olwo. Bumbo birwa haha luweza kilomita 4 n'ekitundu nga lutandikira Mbale ne luyita mu disitulikiti endala nga Manafa ne Namisindwa.